Kizibu nnyo okuva mu Bayibuli ng'osibiddwa okumala ebbanga, okuva mu kkomera rather, ng'osibiddwa okumala ebbanga nga toyize Bayibuli. Nalabye Dr. Besigye, obubaka obwasembyeyo obwa Easter, yatusindikidde ekyawandiikibwa. Ah. Kati ali mu nnyiriri. Katonda bw'aba tayagala ogende mu geyeena, asobola okuganya ogwe mu mivuyo, ogende mu kkomera, odde mu layini. Katonda bw'aba tayagala ogende mu geyeena, asobola okuganya ofune ekizibu, ogende ku kitanda nga tokyasobola kugoba maali gy'obadde ogoba, tokyadduka mu nnyonyi z'obadde oddukamu, obeere awo. Era omwoyo addamu n'akujjukiza naye ebyawandiikibwa oludda okusoma. Romans 8:28, Baruumi 8:28, nti era tumanyi. That's an assumption. Manyi Pawulo, kuba yali amanyi, yali aloza buli muntu amanyi, ayogera n'abaweereza. Era tumanyi nti eri abo abaagala Katonda, eh? Era abayitibwa ng'okuteesa kwe bwe kuli, ebintu byonna bibakolera wamu olw'obulungi. Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store.